Enkola eno etongozeddwa Ssaabalamuzi Alphonse Winyi Dolo ng'ayambibwako mu myuka we Richard Buteera, omuwandiisi w'enkalakkalira Pius Bigirimaana wamu n'abakulu mu Ssiga eddamuzi. Wano Ssaabalamuzi w'asinzidde n'alabula abakozi bonna abeenyigira mu kukabasanya bannaabwe nti bubakeeredde. HIV stroke AIDS and anti-sexual harassment policies shall be disseminated to all staff of the judiciary in line with our resolve to promote non-discrimination at the workplace. Tiwaro ku harasinga umuntu yena ngakora mu judiciary. Waro amateka geteseko ukuraba nti umuntu bwabera wano ngakora wano. Achewa kukora kati wali chatya. Banira bagumiza n'abakozi abalina akawuka akasasanya sirimu nti bakubayambako kubeerawo ngati basosolebwa. Ekintu kiri important nnyo okulaba nti abantu abo abalwadde tubayamba tubakansolinga oluusi tubawaayo akasente katono okulaba nti bafuna madagala so naye ebyo byonna bisigala nga biri byama. Mu ngeri y'emu ekitongole ekiramuzi kifunye ettaka okuva eri Haji Omar Elias Kisauzi aliwaddeyo nga lino lyakuzimbibwako kkooti era nga litudde ku yiika bbiri lino lisangibwa Butambala. Ono agamba nti kino akikoze olw'ebirungi byafunye mu gavumenti eno. Byansomesa kuba ffe n'emaka yetwali tufuna n'ekye bayita omusaala boom. Nensobola okusoma naye nga nkanziriza abantu baabwe. Bwe baatandika okukyusa oba okuteekawo ebifo ebiwozesebwamu majesteri yazze empya nga ne Butambala mweri ettaka lyange sigala nti nasikirasikire. Naye mu mutima nenga nti kiki kyenyinza okuddiza eggwanga lyange n'abantu bange okulaba nti entambuza y'amateeka ebukala mu Uganda. Ekitongole kino nakyo kimusiimye nga mu kiseera kino Haji Kisauzi akola ku kkooti y'ebyobusuubuzi era ng'akola mu woofiisi etabaganya abantu. Flavia Ninkuze, BBS Telefina, Gambuuze mu ddiiro lyo.